First of all, njagala okukulisaayo mwenna abava okwanjula. Mwebale, mwebale abava okwanjula, mukoze bulungi, Katonda abawe omukisa. Naye era nze nziramu, I maintain what I said at first. Ekyo pasita waffe omulungi kyakola si kituufu, ate bwe tutakyogerako enkya nammwe obufumbo bwammwe bugenda kwonooneka, n'obwanga bugenda kwonooneka, n'obwabalala bugenda kwonooneka, kubanga principle eri bweti nti amafuta gava ku mutwe paka ku mukulu paka ku muto. Mbaanirizaako ku Lego Media era nga nyongera okubeebaza kubanga mugyekuumiddeko. Kakati olunaku olwaleero kubadde kukyala kwa Pasita Bugingo n'omukyala Susan Makula, naye nno munnange waliwo abavuddeyo ne bakiwakanya era nga bagamba nti nno Pasita Bugingo ekintu ky'akoze si kirungi yadde n'akatono nnyo nga bw'okiwulira, era nga bagamba nti nno okubeera nga like tonnaba kubeera nga osazaamu like divorce papers zonna zonna. Omukyala, ajjukira Teddy Bugingo yagaana okusazaamu divorce, kyokka ate ono ayongedde maaso okubeera nga ye alaga nti nno agenda kuba n'embaga. Kale kwegamba olwaleero Dr. T Amale avuddeyo n'akiwakanya n'agamba nti nno Pasita Bugingo kyakola si kituufu yadde n'akatono. Kati ekyokubiri, charity begins at home. Kyolabye ewaka nga taata akola oba maama akola, naawe kyogenda okukola. Tulina omulembe omuto, ffena tuli bavubuka bali wansi wa myaka 30. Kakati bataata baffe boolesezza empisa ensiiwuufu. Ebiseera Katonda we yeetaagira abalokola okwogera ku nsonga ezimu mubeera luddawa? Mulyoke mwefuula bavaayo mbu muquotinga Bayibuli. Bayibuli ki gye muquotinga mmwe? Bayibuli ki gye muquotinga? Eggwanga lya Uganda lirina abasumba, lirina baapostle, lirina bapasita, lirina baprophets, lirina baprophetess, lirina abateachers, lirina ababuulizi b'enjiri. Ebiseera bye balina okwogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga babeera luddawa? Kubanga pengepenge yaabwe mulakyere Lumbuye avaayo n'avuma buli muntu, abamayiti famire bavuma omukulembeze, Bad Black awemula, n'ebintu ebirala ebibeera mu ggwanga nga byetaaga okwogerako, oluusi nga bibadde mu gavumenti, nga biri ku opposition oba bantu ba bulijjo. Ani avaayo n'abyogerako? Mwe mubeera musirise. Kati ffe netumira pini okujja okubyogerako, ate ne mutuwalampa. Dr Tyamale lwaki ayogera ku pasita wange? Nedda, bino si bya team Pasita Bugingo. Nze siri ku bya team, ndi team Katonda. Amazima gali bwe gati, Bayibuli tempa buyinza Dr Tyamale kwogera ku musumba kubanga yafukibwako amafuta. Kyokka kankuwa ekyokulabirako: singa omukazi atuuka okuzaala omwana n'amuluma nga waliwo obwana buto, si bwe bumuzaazisa? Ekyokubiri, oli bwagwa ku accident, abaliwo si be bamutwala mu ddwaliro, kababe nga tebaasoma? Eggwanga lyaffe lyagwa ku accident, buli omu ayagala kyayagadde. Waliwo n'abeebuuza ku social media mbw ani afuga eggwanga lino. Kitegeeza nti bingi ebyasoba mu ggwanga lyaffe, abalokole nga basirise, abasumba nga basirise, abandi byogeddeko nga basirise, baapostle nga basirise. Dr Tyamale, mu busiru bwange nenvaayo nkole omulimu gwa Katonda, era nkibagambira wano, Pasita Bugingo mukama wange kubanga namukolerako. Ekyokubiri musumba, ekyokubiri taata kubanga atuuse okunzaala. Ekyo kyakola kikyamu. Ate siri ku side ya maama Teddy kubanga simanyi bye baaba, simanyi byababaako. Pasita Bugingo simanyi kyeyakola, ebyo byali bya maka gaabwe. Era nze bwe mba nze wano okwogera, soogera ku side ya maama waffe Teddy, nedda, njogera ku lwa Bayibuli. Pasita Bugingo yatugambanga nti towasanga mukazi wakubiri nga ffe abaana abato nga tuwulira, oba nammwe abaana abato. Abaana abato be baliwa? Omulembe omuto, myaka 30 n'okukka wansi, tubeera tukyali baana bato. Taata waffe Bugingo yatugamba towasanga mukazi wakubiri. Omukazi nankubadde akoze eki, omugumiikiriza ne mutereeza ensonga. Kati ate ye yawasizza omulala, obwo bunnanfuusi. Basumba bameka abavuddeyo kyogerako? Kati Katonda yeewuunyisa mu ngeri gy'akolamu ebintu. Bw'alaba nga wabuze ng'aleeta endogoyi. Genda osome Numbers 22. Katonda asobola okukozesa endogoyi, Katonda asobola okukozesa omuntu omulala gw'otasuubira. Abasumba, baapostle, ababuulizi b'enjiri, babishopu, bapasita bwe basirika, ba men of God, women of God bwe basirika, Katonda ng'aleeta Dr Tyamale ku volongoto ng'ababuulira. Ekyo bwe mukitunulira ne mukisaagisa, obufumbo bwaffe nabwo buli mu matigga, kubanga Omusajja yafukibwako amafuta nga Pasita Bugingo bw'aba asobola okutabuka ne mukyala we n'awasa omukazi owokubiri emisana ttuku, ensi n'emuwagira. Naawe gwe gwe batamanya ataliiko mafuta bagenda kujolonga bakufumite n'ekiso. Kitegeeza marital violence egenda kweyongera, family violence egenda kweyongera, divorce egenda kweyongera, sexual immorality egenda kweyongera. Kakati ebyo ababyogerako baliwa? Ebyo abasumba abandi badde babyogerako, where are they? Nammwe abalokola abatuufu, abasaba ennyo, abasiiba ennyo, abasiru, muli luddawa? Omanyi Uganda nsi yafuuka buli bakadaama. Waliwo omwana namulaba kadaama, yagamba, "Ffe tuli bakadaama, empisa ezifuga bakadaama, ffe tuwemula, ffe tuvuma. Bw'oba ojja muwalabu, empisa zisuule." Oyo lwakuba vidiyo nali siina budde, nali nja kumwanukula, kubanga ekyo kyayogera nsigo agenda gisigamba abantu bangi. Lumbuye abadde akeera anaavuma abantu. Ani abadde ayogera ku Lumbuye? Ani abadde ayogera ku Lumbuye? Kati mwe mulyoke mugambe nze ndi team gundi. Nze siri team Pasita Bugingo, ndi team Katonda. Omu Katonda mwagenda okumpeerera omukisa, kubanga sitandikidde ku basumba bokka, nasookera ku bapolitician. Mujjukira bulungi ng'abaana bano bawemula abantu, abavubuka bawemulanga abantu ku social media nga teri abagambako. Nze nzekka, kiri ku record, nze nzekka yasooka okuyimuka ne ŋŋamba nti what you are doing is wrong. Bwe nakyogera ne mugamba munvumye Bobi Wine, ŋŋenda kufa, oyo omwana tayinza kuwangaala, avumye Bobi Wine. Kati siriiwo. Lumbu yawemula, Pengepenge awemula, Bad Black awemula, Maama Fiina akola byakola ng'omusamize. Abalokole muli luddawa? Bapooso muliwa? Ababuulizi b'enjiri muliwa? Babishopu muliwa? Beevangelists muliwa? Men of God muliwa? Basimanya ba intercessors, where are you? Buli muntu alina social media page ze, buli omwaga wange. Nze nti ebivumo, kubanga bwe munaayogera abantu bajja kudduka mu makanisa. Kati ze siina kanisa, waliwo n'abantiisa akakaana tulinze comedy addemu tulabe gye kanaakolera. Muganda wange, nze gyenkolera mmanyiyo. Tewali mu bantu bonna benkoleramu comedy, temuli muntu musirusiru asobola kungasukira cupa ku stage. Nedda. Ebyo bivulu byammwe ebyenkuuka gye mugenda ne mweyira omusulo, sibigendamu nako, mubigendamu dda. Naye twogera ku lwa Katonda. Pasita Bugingo kyakola si kituufu. Jo bansindikidde n'embizzi bagiyita Mutebi envume. Gwe Mutebi, ne bw'onaakola ki, bino si bya mbizzi gy'oli enansana, bino byagwa Katonda. Baganda bange, tuveeyo twogere ku kibi ekigenda mu maaso ku Uganda, twekamwane. Bad Black buli lwawemula ensi aba agyonoona. Museveni buli omumuvuma nankubadde mubi, mukolimirwa kubanga omukulu tavumwa. Ebyo ani abyogerako?